Stuart, mukyala wo Prosy abaddewo naye ne mugamba asooka kwemuka gapu katini sooka okumala okubanga naawe odda engulu. So ogenda mulaba essaawa yonna kati ssaawa ne tofaayo agenda kujja essaawa yonna. Please. Call her for me. I want to see Prosy. Stuart, ekituufu kiri nti Prosy ogenda mulaba naye si kati. Stuart, nina kye njagala okubuuzaamu. Nina kye njagala okubuuza. It is okay. Stuart, wano w'oli bakuyisa bulungi. Wano w'obeera ewa mukyalawo bakuyisa bulungi oba nkufunira ewalala w'oyinza okubeera awalungi awanaakuwa emirembe okusinga wano? Olw'ensonga nti wano ndabanga atafuna mirembe ate nga nange nsobola okukola ki? Nnina ssente esobola okufunira ekifo ekirungi w'ogenda obeerera comfortable awalungi okusinga wano. So are you fine? Oba nkufunire w'obeera wano nkugyewo. Call her for me. I want to talk to her. Okay. Stuart. Kati soko omulemu. Kasita oze bulungi engulu. Ekibadde kyetaagisa ekyamaanyi gwe kudda ngulu. Essaawa eno oba olina okuwummula essaawa endala nga nnya. Wabula ekigenda okubaawo nti tokkirizibwa kulaba muntu yenna. Newowulira nga waliwo akonkona ku luggi luli toddamu. Newowulira nga mukyala wo Prosy yali mu kweta tomwanukula.